era mwejumude wananingamba ninafuna diyo mugisa okude ichangwanzi atenge ichangwanzi ino musalawa ebintu bingi nnyo kwe kugamba nti lwaki sibeebuuza akwekyo nakyo nekiggwanimu. So taata bwekuba gwe kusema ku nsaba okkiriza neebuuze ku bantu b'ekyankwazi nti aba ayineesiibewo oba nedda akaluwuna akatuwa oba nedda mwagala okukyusaamu oba mwagala tusigale mu mbeera y'emu bye twogeddeko wammanga bimukkiririzaamu oba nedda. Kati mbadde nsaba abagamba nti no tugende maaso n'enkola eyo twesimbe wate tusigukulule Museveni ne Fugali ebbi saba mwandi baganda banga ba people power banamawulire loze consultation naye wekki era abali wano nsaba abanamawuli abawadde wano mutegeeza abapoliisi nti abantu beebuzaako omuzungu kyayita consultation nga tiwali muntu alumiziddwa nga tiwali muntu amenye etteeka lyonna era okwebuuza ku bantu booti oba teweetaaga bimotoka bya tiyagaasi oba teweetaaga firefighter kuba tewali muliro era nejye bujja bwe tunaba tumaze okwambala engule abantu okwogera tekijja beetaagisa kulaba poliisi eriteeka nalyo tujaddiggyawo